SB4 Media. Njagala okubabuulira buli mbeera mbi gy'omanyi mu nsi etuuka ku musibe ofanga nga tolozizzaako kukomera era weebazanga Katonda twasanga nga baalina bigureda nga kijja ne kitumira emiti naye olaba omuti ogwenkananga guno gwe guti wagukulagira nti mugenda kugisitula abantu aba naye ng'osobola okusitula ne bakuba akabina ne kaabika naye nga ne kaabika tolina kyakola n'enkeera bwe rutyo n'ogenda buli lw'owulira ekidde bwe papu n'ogamba wo Katonda kiki kimu ensi nejjusa natuuka ogamba omukazi ono kiki buli lwe ntuulanga bwe nti ne ngamba naye nze ngenda kufiira mu kkomera bwe nti ne nsaba ne ngamba Katonda obanga Nana Hub Mouthwash ly'eddagala ettuufu lyenneekakasa mu kujjanjaba endwadde z'amannyo. Amannyo gakuluma bw'ossaayo ekyokya oba ekinnyo go gagasannyalala bw'osenya ovaamu olusaayisaayi oba ogayiza ludda lumu. Senyesa Nana naye weegendereza abafere tebakuguza kappa mu kkutiya. Musange mu famasi zonna. Nana yakakasibwa National Drug Authority. Basebo ne banyabo mbalamusizza amannya Maama Fiina akulira abasawo b'ekinnansi mu ggwanga. Tusobola okulabula abantu mwenna mu Uganda yonna n'ensi yonna okutwaliza awamu nti nina abafere abakozesa erinnya lyange ne babba abantu. Bali ku Facebook, bali ku TikTok, bali ku mikutu gyonna. Nga beefudde Maama Fiina. Maama Fiina oba onoonya obujjanjabi bwoba weetaaga bujjanjabi obusisinkana bulenga wokka miti yana road lunaku lubala lwa Sunday. Maama Fiina tajjanjabira ku Facebook, Maama Fiina tajjanjabira ku TikTok. Maama Fiina essimu ze zeezino 0772 45 89 64 0782 95 17 21 Oyo gw'odiringa naye ku Facebook oyo mufere si Maama Fiina. Kwa SB4 Media Tuggussa Enssonga tukwaniriza mu kyaffe eky'okubiri n'emboozi ya waswa obusibe bwamazeemu emyaka 15 ono gwe bamusibira bamulanga bwemage. Mbozi ono kyokikuletedde oboolyawo tuyige tufunemu eky'okuyiga olw'okuba ku magezi ag'enjawulo fulafula tukimanyi nti bakusiba ku just wiiki emu n'ogenda okuddanga ebintu byonna byona byakyuka katiteebereza eyamala myaka 15 mu busibe olwogo baasabako just essaawa emu naye yagenda okufuluma ebweru nga buli kimu kikyuse naye emyaka 15 beebuuze ali mu mbeera ki kuwulira tuwa amagezi ag'enjawulo agenda kikola atya kusinziira ku mboozi eno oboolyawo n'okuyambibwa okw'enjawulo so waswa kitundu kyaffe kyasoose nga tuwumbawumba ekitundu kyaffe kyasoose bagenda nti buli mbeera mbi ntinituwa ku musibe ofanga nga tolozizzaako kukomera era weebazanga Katonda kubanga ery'ekkomera ly'olaba kantu kati bwe kati kufuna emigojo akantu kati bwe ne woba oyagala kintu nga kiri awo awe kityo tosobola kuyimuka kuvaano ku kijjawo enyuta ne weba ekuluma kufa etya ng'amazzi weegali awo nga tebakugambye nti ganywe togakwatako ekyokkiriza oba ogyeki era woogakwatirako kati ate gano amakomera gano katugeze gano ageeno agatali faamu ago galiko oko awo oba mugano oyinza okugamba nsuubira ndi waka naye eyitibwa faamu eyitibwa faamu kubanga nze bwe banzijja nakasongola bantwala ggulu
Nkumi biri. Gwari nkumi biri kumi na musanvu. Twasanga nga balina bigureda nga kijja ne kitumira emiti. Naye olaba omuti ogwenkana nga guno bwe guti. Bagukulagira nti mugenda kugisitula abantu aba. Naye ng'osobola okusitula. Ne bakuba akabina ne kaabika. Naye nga ne kaabika tolina kyakola. Ne nkeera bwe rutyo. N'ogenda. Buli lw'owulira ekidebwe papu n'ogamba wo. Katonda kiki kino. Okiraba. N'oyimuka. Okufuna emmere migo. Emmere. Eno owulira emmere bannange. Emmere. N'embwa gy'ogiwa eri embwa ng'ogiwa emmere n'egaano girya. Naye nga gw'omusibe gw'ogirya. Akawunga akakaawo. Okiraba. Nga gulinga mululuuza. Nze nali simanyi nti omuntu osobola okubeera awo. N'ogamba nti Katonda lwaki tonzija mu nsi. Nawera ng'osale ndali nze. Nenfwa. Nze gw'olaba kino ekigere kino. Olaba wano. Wano abali kya bulaaka wano. Nakyesalazeka. Ng'olwo. Ekigere kyagenda ne kizimba oba ze bayita entunuka. Ne ngamba kati. Naye nga siina gwe ngamba nti ntaasa. Tolina gw'ogamba nti nnyamba. Naye waaliwo omukyala omu yali ayogera Oluganda. Naye nga si Muganda. Ne mugamba Nansi nfa. Yava agamba baali bakatike bwe bayita bakatike ne bagamba oyo omusajja muleke. Bagamba muleke. Nensigalako mu. Naye bubooma w'osigalamu. Kusaba busabi Katonda nti nsigaddemu ko olwaleero sigenze kugira ki kupatikana. Bwoma kozi lyekomera. Lyekomera musengenge kati nga bw'olaba wano. Basobola okutwalako banno muno gwe n'osigalamu. Kati okusigala olina kusigala Katonda aba akutaasizza butaasa. Olina ayimira bw'ati nsuubira mutima gwe n'agamba. Ono kamulekeko. Okiraba. Naye nga oba oli otyo oba oli kwewalula wakiri bakusitulira ku nkumu. Bagiteekawo emiti bwe bati. Ne bakuteekako ne bakutwala. Ne bakuteekako ne bakutwala. Abakutuka ne bakutuka. Ense. Nejjusa. Natuuka ogamba omukazi ono kiki. Buli lwe ntuulanga bwe nti ne ngamba naye. Nze ngenda kufiira mu kkomera bwe nti. Ne nsaba ne ngamba Katonda. Obanga wantonda. Nti ndifiira mu kkomera. Sirigaana era sijagaana. Bw'obanga wantonda nti ndifa mu kkomera ne nzira ebweru. Era ndifukamira n'enjira ki. Ne nkwebaza era siina kye ndiwakanya. Naye ng'obulamu bwange bugira ki. Ugenda. Kubanga gwali 2019 awo nali nfudde. Kino ekigere ne nkisala. Omusaayi ne gutaayaaya ne batuuka ne bagamba kiki. Kyokka nali mmanyi nti bajja kunsaasira ate mu kunsaasira bankuba ki? Okubi ne bambuuza. Nga bambuuza kiki osaze ekigere. Ekitegeeza. Oyagala toloka. Ngamba ekigere kibadde kirwadde. Naye okugamba nti nsaze ekigere kiki. Ekigere ne banteekawo ebidagala. Ekibeera awo. Naye nga ku makya olina okisimba n'ogenda n'ogyaki. N'olima. Njagala obabuulira bannange. Ensi enumbi, ensi enunziho. Era omuntu akusembereza ekkomera bw'ati. Singa okitegeera n'agamba nti n'akyatula nti ngenda kusiba. Muviire oveewo ogende. Tomulina. Ekyo kye nayiga. Kubanga nze nabonaabona nga siina muntu ajja gye ndi. Kubanga maama wange yafa dda.
taata yali asigaddewo ngenze okuva Mukomera ne bangamba yagira ki yafa yafa nembeera awo nga ndi Mukomera wano abewaka nogu mulimu gye wali okolera ebbanga bategerako nti bakusibye baala bakubula bubuzi kati mukubula ne bagamba yalagawa ne babuulirizaako nga ona we munaabeera awo kubanga bagamba babuuzaako kubanga eriyo kati owoono yasalawo okunkumako gwe mbeerako ko nayo yangamba nti ojja kusulangako awo mu nnaku zonaaba oba ofunye engeri gy'oyambibwa oba nedda yagamba ffe twali tumanyi wafa okiraba era beewuunya n'okwewuunya yagenda okulaba nga mbuuliriza natuuke waka awaali ewaka nga tewakyali okiraba amayumba baagamenyawo baazimbawo nyumba nene nga zino nenemeerwa nengamba kati ntandiikirewa kati nentandika okubuuliriza nentuuka okubajjiro eryali ng'ebbajjiro terikyaliwo kati nembuuza omuntu gwe nali mmanyi nnyo oyo kati saawa zino eyangamba kubanga alina emmoroka nkadde yeringa ennyumba mwensula ne bangamba oyo ali Luzira kati we bantwala eri kubanga awo mbuuseemu we bantwala eri eggulu naye gye nali banta wali we nakukubira essimu oyo mukyala yaliko yagambira ekyoko naawe asobola okuyamba asobola kankuwe namba eno ey'essimu waliwo nange nagifuna ogezeeko okweyogerekooko nabo n'ebizibu byo obyakye yes ategeere nenzija tuuka nembuuza abali ne balagira nentuuka owoyo ntuuka owooyo omwana agamba ofe tukadde tumanyi wafa ne mbuuza ne bagamba n'eri obwammwe baamenyawo ne bawambawo ne batwalawo tewakyali ki agamba kati koze ntya mukazi simanyi gyali n'okutuusa kati kati nembeera awo nga sitegeera naye nga nsaba abalina obuyambi banyambe omuntu ali eyo wali agadde akuyamba atya kyesinga okusaba siinawo ensula oli akuuma bukuumi ntuuka awo kubanga wali galagi ensula awo okunaaba negenda eri wansi kunyanja wagambye nti webakubuuza walina omukyala nga olina omwana omu ngaomulala ali mu lubuto omukyala wamusanzeewoya taliiwo wagezezaako kumunoonya nanoonyaako ne bagamba yalinga katale naye tebamanyi wa gye yalaga enganda zozo ziriwa awo sirina tebaliiwo yaliiwo yafa nga ndi Mukomera ne bagamba oyo yafa Are you interested in upgrading your sleeping and bathing experience? Then, Ziwa & Sons is the right spot for you. We sell blankets, bed sheets, duvet covers, bed covers, mattress protectors, mosquito nets, wardrobe, all closets, towels, bathrobes, pillows, traveling pillows, cushions, shoe rack, dyeing rack, and ironing boards. Buy all your favorite products online with comfort from your office and workplace, home, hostel at a go from our website www.ziwaandsons.com and have it delivered to your doorstep. Call us on 0705
364-749. Ziwa and Sons, where comfort and luxury is a pleasure. Auntie, to Toma Naomi. Kati. Where you were saying, where you were going, the Wakuzala Nabo. Feber, to Zala Pabidi. The church and Chiruda. Twakulira awo banda yetwakulira kubanga nze kuva buto nga tubeera mutungo na banda naye nga ekyakyo mwe gye baziika gye muziika kati kiranga nga nze wenaagamba nti batugeze nakoma okutegeera kubanga omuntu eyandindagiridde yoko y'omu naye naye kikyamu simanyi na wawe waali kubanga yagambanga nti twaveyo mu Busoga. Ne ngamba mchikunyonyole nte kiringa kakati nze nganze sija kwelangira ko nti singa bansi byo bachi tugeze tugeze nti mfulumi yemu ngenze ebweru mazemi ha 15 mba manya nti chawo cha fechi likatika bagamba wajana leka jajja wange wajana singa wange kubanga eliye kyale iyo oli senga kubanga tata yafa senga yasoko okufa okiraba ne bagenda ne bamuzika nga chali muto kati ono tata tendi Mukomera kati tata mukufanga ni Mukomera oyo ba muzika bagamba ba muzika ukasa ji ba muzika bage ndokwesa wali miaka ngemeka nali miaka 20 mwetano waine mikwano mikwano jo jino jo wawangalanga na jo ndala kumire mweyo Mukomera bajanga bakula bako bate bamanyi wendi kyo kye nkugambye mu kusooka nti nze okuva bankwateeyo teri era nono bwekanzi bwekanzi nga banda bingiza eki ntuuse ne bagamba ffe tubadde tumanyi wafwa so toliiwo mukukomawo wano mukuta kozi bakutadde bantanga bantana ku z'omwezi zaali umu mu mwezi ogwo guwedde so bakutera luzira luzira wano apa prison mukota ekibonero cyo cyari cyoweddeko cyari kiweddeko kubanga waliwo we batuka kubanga we bali oli we yali ansibye kubanga chief magistrate weri yali yansiba emyaka 15 kapeti kati wa msibye emyaka 15 wetutuka wano na waliwo aweruzira waliwe office je bayita anti human rights ne babuza ne bampita ne bagtunuli afairo kubanga nebagambe no fayiro yolwaki ono mulamuzi agisibabwa ati ngate no musango gwa kusibira musango alaga nti omusango gwandibadde gwa high court naye ate lye na gusiba okiraba bwe bati bwe batandika okwemulugunya ebe mulugunya nebagamba kati katusoke tulabe kati awo nebayitawo omwezi mulamba gayitawo omwezi mulamba nga tebampadde busibe bwe ngenda bukola kubanga otuuka bakuwa obusibe gwolina obukola kati we namaliriza omwezi mulamba nga guweze ne bampita nagenda okulaba nga bagamba ogenda okole emyaka 10 bwe bati we baabala kati nga bamaze okujjako ki gineetaano naye ku etaano egyo wadde bagijjako jjukira nali nkoze emyaka 2 almost gye emyaka 12. So okuva wajja mukudda waneno wajja otambula paka banda awo natambula butambuzi kuva oluwanta nali siina kyenina nti oba alina sente entambula mpola nga paka banda embuuliriza nga nkyajjukira bakyusakyusa naye era awantu waliwo baddekooko emyaka ebyo bakyusa ogamba wano waali bwe wati lwakuba baateekawo kino ene galiwo ebimu bye nali sikyajjukira nga mpitawo buyisi kubanga naawo owaffe nali sikyajjukira nti wewaali ki ne bagamba awe waali owamu okiramukuddaano wasangamu abantu abaali bakumanyi yasangamu abantu abaali bamanyimuko babiri okiraba naye nga
just kukuntegea butegezi nti yali abera ki yali abera onayenga sigamba nti be wali oli close nabo twasanga mmuntu gali oli abo benali nabo abalinga ku lusegesi na saa zino wadomu bagamba abamu agenda wabwa abamu bakola ki tebamanyi kuba awo muwanda bene nawo mukwano wange namuta Aisha Furniture bwo mchalo yomanyi Aisha Furniture simumanyi chala aliyawo ala ku kipande kya nabisunsa kyambaka nabisunsa kat opposite waliwo waka shop generalapa eliyawo obe eri side ya wanu wansi wanu wati naye simanyi ba simanyi bagibera mu kubanga fuka waka shop akalinga okenalimbera mu kali eno wansi edde walinga yo mtu batanga yubu muntebe mu bando bo mujukira ayubu ayubu si chama so kati obulamu obutambu zote uva Mukomera. Kati obulamu bo nina oyo musajja gwe nkugambye kati ye ambe omulimo gwa kubeera nga nsuzaako kati ninawo omusajja akuba chapati nena mubuulira ebizibu byange byonna nangamba ye nangamba nja kuwangayo chapati olyeko okiraba naye nga nange siri bulungi bwatyo yangamba naye nga ye ampayo kachapati kati nze kyenkola wendaba mukumira omulira awo ne mukandira engaano okulabika nga ngira ki mbeera awo ne kandira engaano ye naafumba chapati ze naatunda bwati bwakola takira so omuntu ali wagambye bagakuyamba atano nze nsaba omuntu wapa kwegamba ba banfundi okuyambi n'oku n'engeri y'omulimu omulimu sirina ndi amubanga ndi ku zero ogw'omulimu ogw'okugira entebe kyagujjukira omulimu ogw'okusiiga nsobola otandikako naye kati nagwo omanyi kati abagagga nabo otuuka n'omugamba atakikiriza osaayi nyini eyo okiraba agamba ogenda mu bando nga kimanyi mulimu mwejiri banja ab'entebe banja ab'entebe naye nabo batuukako sikulimbako nagezaako n'entambula naye otuuka bagamba fe tetulina sente zigenda kugira ki kukusasula okiraba tulina abakozi bangi biki bwe batyo bangamba kati nembeera awo nga sibitegeera nengamba kati nze ntandikidde wa siina wensinziira ndi abwe ntyo namba y'essimu ogirina oli omuvubuka yampa akasimu erina akasimu kati ye alina zino essimu ennene nampa akasimu nangamba kati aka akasimu ofuna omuntu ayinza okusuubiza omulimu najja ki kati nanyamba najokeza ne layini nanfunira ne layini eyiye nakintekera layini enamba yeri etya namba kwoli omuntu akasobola okufunira eri 07 mukaaga mirundi ebiri 86 ndigera bira kubanga nagiwandiika wano kwa SB4 Media Tuggussa Enssonga mbozi ya waswa juhudi de natumia na kuku tu waka namba mbozi ya ugwari yeyo wazo bangu inaya akalimu eliziru musamfu mukage mirundi ebiri munana nya mukaga mwenda musamfu emu tujude mu eliziru musamfu mukage mirundi ebiri munana nya mukaga mwenda musanvu emu so kwa SB4 Media Tuggussa Enssonga simu ya waswa kwenzo kubanga oli eyo mwena ya kalimu kosolo mu kwasaganyiza ko bambi kosolo kubira nga ate omuyamba baje ali moji tabye ese mo biwulide komera dio komera ni mali baya lirunjawe nga kusaba bulamu mujja kuterera ka socha ino bulamu banga banya bafira mu Mukomera banji yeah. Nze nali simanyi nti omuntu asobola okwesala eddookooli
nafa na kiraba nga mtu yesa zo ngayese ngaraba akomi nakwata nakwate ekijirita ne yesala edokoli mbera yo omulaba ko ngayesa ze atali omwate Kolo chwa chukwa chitina, weyesa ane. Gurumi, anti kati embera yo kunyigirizibwa nga alaba chichitafa. Chichitafa. Chichisifwa, nange na chituka koko. Nenga amba na chichisifwa. Chichitafa. Okusinga okubona abana bwendi. Kupanga uwe. Wepukera kumacha, tipa kukezeza kumacha saa wope. Noku ate nkumbi bwoti. Notuka saa wazi nunga, tonywe de mazi. Toli de mele na ingo chari mori. Niba kulimia okuvanga wano. Paka anga luzira asubira jengo ndi. Nachira. Anyway. Ata inga hako mukomera ya solo, tasola chitagira. Ekomera libi. Ennaku yonna olita kulimbanga abantu yesi tubonaabona nga tuli wano ng'osobola okwetambuza n'ogamba nti agenda ow'omuntu musabe ekyokulya akimpandye naye kitali mu kkomera obulamu bwa bukugyeko bwonna buli mbeera yonna nga omanyi nti yakukaaba bukaabi maziga bukya ku makya obukaaba okwebaka olaba buno obuntu bwe buli bwe buti nga obulaba bwe bwapangibwa bwe kutyo okwebaka kuwaayo bwe kuli ogwo omwaka n'ogukutula n'ogukuba wali n'okwata ogw'okubi n'okwata ogw'okusatu anyway embozi yawasi wamugiwulidde batutekamu akasente baziwa and sons basanga ku mukwana kedi balina kalonda yonna owa beddings weyaleeta z'amasuka duvekabaazi blankets, kutimba wansiri, yonna tawero, showcases, babina chinga mbunji, babaita bazawa and sons. Omunda bannaffe abakwera kanana abo mouthwash, wana kasuwa kaunya mukama, kuteka ekyokulya, ekyokunywa kinyugugo, ekyokyamanyi nga kunyenyera, osinyamanyi bavaamu omusaayi, kozesa kanana, kanana kano osobola okasanga drug shops ezikuli okumpi, ne mu pharmacy, weewala ebicupuli. Kubanga na bagezi bangi bakase kanana abo mouth wash paswa katukusabire amina simu yele ku screen gwana nanaya mbuzi waso kuteko mpozi omuntu yena era nembera nsobole ngeri yonfuna mwaka yumba gempangi sane bakeko kubanga sina chenina omuntu alina yo kalina yasobola okugira kyokunyamba yo Tusabe, tusabe. Tumanya, mkama yunzo kugulawe nziji. Amina. Nubi ranga te uza mumbele yu. Amina. Kwa SB4 Media Tuggussa Enssonga, tumideko wewe na wenangu wali mumbele ranga waswajari. Mkama tuyutuna kumwela vila. Tumideko na wakana wako genda kwa mkumi rango yutabia rubala tu. Sibi yangu, banji tuchaziza. Tunawe mchua kukata nancha hati ima sake yu wakunyimizi okumira siri yangu henga ule mba tutambuliramu tunawe kwa samu kama kukwane bizi wapita tutuwa kukumbula mungu wafi ze mzukuru waka wajia kwa SB4 Media Tuggussa Enssonga mbile bulunji mwila Are you interested in upgrading your sleeping and bathing experience? Then Ziwa & Sons is the right spot for you. We sell blankets, bed sheets, duvet covers, bed covers, mattress protectors, mosquito nets, wardrobe, all closets, towels, bathrobes, pillows, traveling pillows, cushions, shoe rack, dyeing rack, and ironing boards. Buy all your favorite products online with comfort from your office and workplace, home, hostel at a go from our website, www.ziwa and
www.ziwaandsons.com and have it delivered to your doorstep. Call us on 0705-364-749. Ziwa and Sons, where comfort and luxury is a pleasure. Nana Habu Mouthwash, Lye Dagale Tufu, Yenaga Kasamu Kujaja Bendwa Dezama Nyo. Amanyo Gakuruma, Bosaye Chocha, Obeji Nyo Gaga Sanyalala, Bosanyo Bamoru Saisai, Obo Gaizaru Darumu. Senyesa Nana, Naiwe Gende Zaba Feri, Tebakuguza Kapamu Kutia, Musange Mufama Sazo Na. Nana, Yakakasiwa National Drug Authority. Yafetu Tuggussa Enssonga.